I declare Asimu Robert duly nominated as a candidate. Nominating a candidate to a national resistance movement, Chimanya Kabonera, constituency in Masaka City, cutting end of turn car campaigns, Kuraba, and Timpangs. I'm going to go to the end of the world. I'm going to go to the end of the world. Ambio fuzinga lo zamano onyemini mbafuna nsimbi tugenda mu buweereza era besibe bibi bana masaka tusimbudde nsubizo okwongera maaso ebyensubulagana okulaba nga tubitebenkeza tulosobola okuwa abaana baffe abatono abakulu emirimu egikolebwa Enali muju? Enali muju? Njimaliriza kati ekiddako nzire ku ground kuwenja kalulu. Manyinti banama okota we bali. Basala odda. Tikuluna akalulu kagenda wa mchala omubwati Susan Nakawuchi. Kinange nja kuongera mu mkwano. Ate nja kuongera okutuukiriza. Yenja de manifesto yange. Omulamwa bavubuka Masanyalaze, mazi. Abachala nino batu kapo. Kulavanga pinji district esituka mubukulembeze. Mukubanga echikili wabulu uji. Nga umbako mchala. It's madam. Tukenda kuweleza nga tuline president Yoweri Kaguta Museveni. Ntimiti yana base tokota wajibu zeda president. Tugenda kuleta nga tuita mugwe ne government services abantu ze baagala HPA kyendese emitiana wano kulaba ntituwa okulembeze obulungi obukulembeze obulumirwa abantu obukulembeze obusamu government ekitiibwa obusamu president wa ekitiibwa ate obugatta abantu fenat basaba fenat tusekimu twagala ddagala twagala byanguudo twagala nkulu akola nobyo bulumi no bulunzi twagala bana baffe bagende basome ebi go there and sign the contract that's what will mark your successful nomination demu malidi fu atende mwesimbu mu mpereza yange yona ngabwe muzenga mundaba ebingi mubirabyeko groups zentandiseko communities zenyambe nyingi ibintu byenkoze bingi mu bisera byembereddewo gala kuyimirira n'abachala domestic violence bobango oli musajja ngo badde okuba omuchale waka mu bukulembeze bwange ebyo bisibule bobango badde muchala ngo inengeri jo badde tulukunya mu mwami mu bukulembeze bwange bisibule